chabidua social distancing yaringe yirabidua ne COVID-19 achaliwo njagala kwebaza obwakabaka bwa Buganda enteekateeka gye bakoze okutandika olunaku lweggulo nga bali wamu n'abakulu BBS Refine afeba mu kubanywanyi banafa ba Central Bank KCCA airi kitundu Ministry ya Health banafa ba USAID mu kubitundu CBS ba partners okulaba nga baddamu okugema bannayuganda ekirwadde kya COVID-19 omulimu gw'ensubira nti gwatandise bulungi kuba nagenza okulaba eggulu nga bali mu 14 be basobodde okubanga bagemwa eddagala ekyaliwo n'olunaku olwaleero enteekateeka egenda kutambula waddenga ebibuuzo bibadde bingi kigenda kutambula kitya baani abalina okugemwa bagemesa ddagala ki tulina genda wa byemu ku bibuuzo obaoli ebiri mu bannayuganda enteekateeka yatandise eggulo ate ekyatambulira ddala naye nga byonna mu byonna jjukira nti COVID-19 mu ggwanga erya Uganda akyalimu kubanga ku lwali tuli mu cases emitwalo nga 16 mu 14 bwe mbaseera bidde 16 mu 14 around abaakazuulwa n'ekirwadde kya COVID-19 bukyanga kibalukawo abaakafa COVID-19 tuli mu 13 mu 596 abaakawona webali abagemeddwa njagala okubeebaza naye nga ate omulimu gukyali gw'amaanyi naye ntunuulira abakulu nga bagamba nti ekimu ku kiyambye Uganda okubanga obaoliawo tukomawo mangu okuwona ekirwadde kya COVID-19 kuba nti abantu bajjumbira ogenda ogemu ekirwadde kino n'olwekyo bwe ndaba enteekateeka ng'eno ng'ekomyewo nzikiriza nti ate egenda kwongera okuyamba bannayuganda bangi abaali baafikira abati ogenda mu malwaliro abamu nga bagamba nti kaakati ate akadde ke bateekawo oluusi kabeera kazibwa omujjuzo gubeera mungi kigenda kubeera kita twafunye abasawo abamala okubanga bagema ekirwadde kya COVID-19 okwewala layini ku mulundi ogwasooka nalaba layini nga mpanvu naye ngenza okulaba ku mulundi guno nga tewali layini abantu bangi naye nga layini sigiraba n'olunaku olwaliro mpaliriziddwa okwegattibwako abakulu obaoliawo abakwatibwako obutereevu basawo bombi Dr. Buluma Dennis Mike ono ava mu kitongole kya KCCA gamenti bamu ku bapartners abakoze obutaweera ate ngende ku mulundi guli twali naye okulaba nga bagema bannayuganda kwoteeka ne Dr. By Lewis Borowa okuva mu kitongole kya USAID na gamenti bamu ku banywanyi be tutambudde nabo mu nteekateeka eno bannayuganda okusobola okutambula nga balamu COVID-19 gyali naye ate ng'osobola okumwewala ffenna nga twegasse wamu tugamba nti kijja kugwa ekya COVID-19 njagala tandikira mu bannaffe aba KCCA Dr. Buluma Dennis ogenda kubanga obuuza ku bannayuganda.